Liri nga tunatandika ojjamu engato ng'oyingira motoka yo kwa mukange nnyonjo nnyo mukange nnyonjo nnyo tumulya nti muka nnyonjo motoka mpya tukuba nange kiki kye tuliko walo kati bw'oba oyingira motoka empya nga nnyonjo engato zireka bweru sigala bweru yesu baaba kye tuliko wano olunaku olwaleero tugenda kuba tunyamu ne Liri bodyguard yafunye enziruse empya omugagga yagambye kampa omusajja oyo emmotoka nnyongere okulumya abantu kati kyemmanyi kati aba bodaboda tebakyamuyimiriza takyayimiriza aba bodaboda timanyi muntwaleko kati onaku wetuze kusaba okula motoka eno mu butongole tumanye ebikwata ku motoka eno ebuuka mu bbanga nga bwe batugambye negataako tumye mu Liri kiri kityawo kiriwo tekinatabu kazi gye ntuule wali tuyimye bulungi bwana nja ntuleko munda ngifiiringemukko wano baaba owaye emotoka ya kati nange nzijemu engatto nyingire buyingizi kati jangu okwatire wano mu maaso bwoti kwatira awo nga bwenjogera ne Liri wano kati wayi nekiwoowo sebo kyalumye edda kibangawo ogamba otya Liri olambuli butya bweyagala omugagga yakuyyeemu emmotoka nasanga kyeyankoze nasanga Judith nasanga Rita amanya gasatu ago omuyovu yeddira njovu ate nange enjovu z'essemmambo ninga bitambula bukyali tebirina tabu neya kyamanya obulamu butambula nga bwe nabubala kati nga bwe wakwata calculator n'obala obulamu bwo bwe butambula naye omuntu yandyebuuzizza akulaba for the first time yandyebuuzizza Liri yaani mpulira Liri bodyguard wakusaasira simala litakagwa akawagala bambi anjagala kati Liri ye obankite ye diehard wakusaasira ne litakagwa ne nasanga nti bodyguard wawe nti na change bafuna bano bayirawo omubiri toja verio obalumbo bavume ndo ovire yawo mbanja kola ki nja kuyisa munange eggaali Liri ojotya mawulire ojotya okufuuka mikwano gy'aba celebrity okubeera nga ebintu byabo bibeeramu ensi ekutegedde era omanyi omwaka ki bwogamba guno omwaka gwanzigulira ebintu byange nenga kati nyingidde 2019 nalako okuntegeeraawo nalinaku ne muganda wange yavumanga kusaasira full figure otalola ne bantegeenya ogamba ani onayimba ne full figure bwati ono yaani biki of course wamaye twesorting ensonga zafune full figure ya mukwano gwange awo twatandika nalako okummanya abantu yes simanyi ko wali mu katambi kana akanyize nnyo abantu akakusasira ke yagamba nti tulina ssente saalimu nti go ali awo ngoga tulina ssente n'obwana bwazo saalimu munange naye katambi ako Kathy tatakakola kunyiza abantu just yali alina gwakoza mukwano gwe nga yagamba yawagira eri ate nga yeweeno kitegeera nga omukwano gwaffe nakola n'akaliiki nga bana bakutuba nabo bafrenemies abo n'akaliiki nga n'akawa omuntu ne katambula obulambu bwa bulijjo okola mulimu ki ango babulijjo kula online business nti tunda products za Thailand sabuni bizigo ebintu ebyenjawulo abagali ebintu kuva Thailand mbibaguza kati obulamu bukwasaganyiza otya gwenga bubeezaawo manyi kyanjawulo kubanga okola n'okuyiriba manyi byanjawulo okuyiriba n'okukola emba njogera mu bannayuganda bablogger nebaza mukama alhamdulillah nti ndivinga obulamu obulungi abantu olwo n'abafolowinga dhomba lisanaka kwevuga naye siri bubi sizola mbwembeeramu nakola emikwano nashishu capital n'emikwano ebulaya n'emikwano ekyovola birthday yange etuuka abantu ne baca milioni 10 meka ne bagampa mwala bataka byankolera kusasa byankolera ku birthday yange just no nina emikwano yes okikoze otya gwe nga gwe abavubuka bangi babeere nga mwalira ekisi bakisima bwagwa mukisa bana gye bali bakola bintu bino nga byokolera naye tebafuna munaye guba mukisa nze na favor ekyo 100% kimanyi aye n'ekirala okwagala ensi kwenoonya ate nkulina nze tutakagonga mbagamba tukagwa mukwano gwange kasa nkusaba mukwano wange nasaba mukwano gwange so kunsanga mwogerako bubi era omuntu wa muyisa obubi mba nina okukulumba okumwa therapy
nawulira bulungi nti yes bana sanga yangamba following the banga deni mbadde nkulaba nga nabo oli so loyal to your friends nange ngamba I wish one day this guy kali naje muga nasa nyuma yoli wanyangu nange ndi wanyoze semmambo yasanyuka ne yeewuunya kana komeza nga agamba nti abangamba nti sina sene naggwamu kati ku mwana wa anamukwana ba Madina nange teziko gendo tegerera chinti sente azirina namba enziru siyiyo atoma ogujja ngenda kutaka kwa hybrid kati soka tudde ku mbozi ya Judith Nasanga owenjovu mukwata umanyi waliwo kwatagana n'omuntu nakutegeera omuntu okuwa emotoka ngeno ni motoka eri mu sente nyingi milioni 4 nagamba liri kwate sente kugenda ogule emotoka nonya motoka gyoyagala ako bichi byabagatta ennyo ekirala ekyasooka nti ndi wanjovu n'ekirala tinze mutu amukwese nga Nasango oli bulungi olwa kunyiziza nagamba ndi fine nga mubuuzaako sigamba nti ngina omukolako banonya sente nti ate n'ekirala ngenda ku live nenjogera naye tubeera okwo omuntu yena amunyize ndabe kimunyiziza no make sure nbami mukafatinga nawulira bulungi webityo like you know yana nga lili omanyo kwa go nomulamu abiki netwogere kwanga Nasanga mutugwe ku simu zange nazikwata ninsali ku Facebook live ajimpeerawo amene okunkubira ngambe oli bulungi ngamba ndi bulungi natubanga n'ekizibu n'okutangamba cause it's okay sister biki kati omanyi si kyangu omwana kwa omuntu yenna ogamba nti nkwate obukadde bwangana mbuwa omuntu kitwala kinene nnyo kati wale byakoze bitaka ne pengo n'abadde milioni 2.25 bakasaba governor S yes governor S yazze ng'aleetedde Lwitakagwa e London umanyi nali nali wano ku channel yange kuno ne bagamba wali omukyala ali ebweru yagulidde liri emotoka si kyangu omuntu okuba n'omutima ogwo ogwagaliza mu mbeera efaananiddaawo abangi basuubiza bannaabwe ne bomukoledde ebintu ebisinga akusiga kuleka kwalo nakusuubiza nja kuwa kino n'atatuukiriza naye mu kabanga katono kobadde ne Nasanga ebintu abikoze oyinza kugamba ki Nasanga esaawa zino kuba emotoka eno yomaanyi olaba ntudde mu moto mpulira naye wulira otya ng'ogituddemu mpulira bulungi nnyo kyennyiro gamba nti ebigambo bino Nasanga mwagala nnyo I'll take all her bullets wenjogera bwe ntegeeza I'll take all her bullets ebizibu bino banakukolanga jabye nganganga gawe obadde ondaba nti nga wenjagala Lwitakagwa ne Catherine kusaasira Nasanga nina mugambe mwe mwagala era I won't let anyone omubolinga nga wendi unless nga siriiwo oba nga nfudde kwa mba wendi Nasanga mugambye mwagala nnyo yenkomeza Lwitakagwa era nkisema kimugamba ne kusasa nti imbagala siri bakyawa yes gwe nga gwe liri waddeko n'ekiro tekigamba nti mukama ndigula kamotoka yes wadde kyali ndeko wakingambako nangamba liri olutalo nemmotoka naye kawoteka badde azimba nga genda gula ennyumba eno UK nangamba yiwitaka kamotoka nangamba omanyi maze ngejenguze ennyumba katwabe next year twabe ekyo what to do biki Kanasanga wagira nagamba kalo omanyi liwatena motoka kanjigule n'ojingizaawo ekiro tekiza nti ekyogula emotoka wadde okiyinamu mbadde nkinana alina kiwulira nadda just nga akasente tekanaba kulabika bulungi yes Bannayuganda bali eboogera ebigambo omanyi Uganda yensi mwosanga buli muntu dikuula nga yali eyo ng'ayogerera omuntu ebintu ebyekisibu tamumanyi namumanya balimba emotoka muwaddemu mpe esente nalaba ozibala nozeetwalirawo nosasula emmotoka kituufu era kyemmanyi erimmanyago gange nja kunyira documents zange nzina nozina lwakuba nzirabidde wakali yes erimanya gange bakywebuubude erimanyago semamba muzikabat geerimu kati Bannayuganda bali abakulaba oyinza bagamba ki bayiga okwagala bigambo boys bagambo boys bambi sijja balinya kubanga tebamanyi nti munsi muli wantu abalina okwagala okutuufu nti omuntu omwagala ng'akimanya kusinga ssente ajja kukusanyusa kati Nasanga yagadde kundaga kwaga nti liri onjirawo omubiri naye kankusanyuse yes
nasanga nange namutegedde kuba gavana esi yangamba oyo omukyala mulungi nnyo divorce gwe bintu gwe bikole nga bwe birina okubeera omukyala ajja kuno ajja kwenoonyeza nemugamba ta kenina liri wano nze nange bangatte ku mutto onongattako ku mutto oba bansende busenzi ngenda kugatta ku mutto era wenaba nze ekwale nobera ku live ya mukama wange oyo nze nja kukubira mugambe video ngenda ja uploadinga sawa by samwe ejja kubegenzeeyo era nomuganga nomugamba divine nja ku interview bambi it was so happy blah blah bina byokola gwe anti ndi musanyufu nkusanyukirako liri kubanze nkulabye ekyamazima nkulabye ng'ojja wano mu industry ng'olwanirira abantu nasooka kulabire wa kusaasira eyo ne tugenda walitakagwa litakagwa mukwano gwo nnyonyo basoko beko bugambo bwogamba litakagwa kimanyi mwagala nnyo litakagwa yakimanyi nti siri mukyawa ng'olaba kusaasa enkumya kusaasa ebbanga nakakusaasa mukyawa Takaga na mugana yenyi mwagala siri mukyawa yenna ali mulumba ndifubutuka just no zabantu bange embaga abachala babasatu chovola basina mikwano mingi by the way mtu mikwano mingi abawankwe zine mikwano mitono chovola ndi so genuine kwagala kola mikwano mingi ogenda kuocha koja kwagala so segundi oyina kuogera ko oli atenzi bisisobera sibisobola wakati nga kusaasira bamwogeredde ebigambo bingi abantu bagamba yagenda mu kibiina kiri bla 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 gwe nolemerawo lwaki nati omuntu yenna kali nze Kathe mukwano gwange Kathe kyayagala abakimanyi kati Kathe okuba mu kibiina kya NRM Kathe aludde nga wagera NRM takyukanko olugoyinza onenya yonoti abadde mu Nuupu najja mu NRM ne Kathe ne Bebe Banga na mubalabye tebakyukangako sema tafuna challenge basoomoza ngaba no babifuna jasi banagwa be basirwa abamu indi Kathe kuva ddo omuntu bamuwulire bushaka nga ayimbira muzeeyi mutu wa muzeeyi saa kyobonyigira Kathe banyigire bano kugamba nti yes abadde asala busazi diro oyo yogonyizo nyo ngali bano kusasira Bebe ko bamanyinga era batova owuli abagamba Bebe ko ne kusala bayimbi ba NRM bamanyinga bimba NRM abo abali main okay mpulidde oyina trip ye Dubai ali abirimu ate yalutakagwa yangambye ngene mpumuleko so yafumeko omasinya kunyonyi by the way lili linya kinyonyi ogendeke Dubai omulemu era ngenda nga 23 male weeks mankomyo nga 3 mpumuleko yasude 5-star hotel bulimu ya kikozi kyobomanya ogenda Dubai era nasanga nangamba wentuke yonga mukudda era kumpa milioni 10 za shopping nga akomawo nasanga Judith okikola otya kuba kati ffe nze neriri tuli tuti tuli balongo era liri lwabayinawo emboozi etambula asoka kunkubira naye twali ku live ng'akuwa eno live by the way live ng'akuwa emmotoka naliwo nali ku live eyo yenga kuliko ne gavana AC ojjukira era naliko nga ndaba wanso ne commenting nga ne ngamba nze nsooka okutula mu motoka eyo mba amawulire nze nsooka kuba nze ngoberera Judith Nasanga nga kuoli kati bannange so Judith Nasanga mbadde nsaba mbutongole mugambe nti kati ku mutto nange ne gaseeko Nasanga kama uli divorce abamba bya kufollowinga ile sawa yanja mukwanja mukama wange ebintu bikwasaganye bulungi kati emotoka kibayita batyeno eno bagita Subaru Legacy 2020 modo 2020 sorry 2010 yes omwaka emotoka enyirira bwotunula interior yayo lwaki motoka zonna wasalawo olonde mu Subaru kubanga etambula ali gadi mutu mutambuze biki kanyo bwangu jwa mukama agenda kujja twajja kubeera wano zigulawe kubo Judith ajje kwa Kathe yekusinga besinga nnyo wano kajuge bajja baba beta convoy biki omimba wana bagendo yima nze nsookawo era abantu buli kimu kiri ya kusasa okitegeera yes kati noga kanfune Subaru baba kati eno kuva wano otuuke mu nyikwali dakika nga meka ngo ogirinye baati dakika nga 3 ngato kubanga vudde Entebbe tambulidde okujja wano tambulidde dakika zibadde 17 okutuuka wano tuli lukuli nno wano buziga lukuli yes wetuli dakika 15
ng'oli wano ngandi wano ekyo bayita amanyiga Subaru amanyiga Subaru gwe yali akuboda boda nga bwogamba nyangu yantuusa nyangu olinya bulinya kane nomba ngeze ko out kange si bino ya preach mukazi gwa boda zigwayo full tank nasanga mpata mimi mukana ngamba za mafuta era amafuta gonna liri bakuwadde milioni meka ampa mimi mukana ngamba za mafuta ovugire emyezi mukaaga ago gamanyi nti milioni omukaago gavugako emyaka ebiri nangamba ntisaa kulya ng'ogamba mbwe mmoroka simanyi mpirika amafuta nkwami ezo ne service byonna yabikola byonna kugamba nti emmotoka bakuwadde okitegeera ne bakuteekako ne service ne bakuwa n'amafuta ina ngamba liri emipiira egyo ndako ina ngamba week ejja ngende ateke emipiira buli mpala nga ntwala ngamba ngenda giteekako gyonna emipiira ena ulitaka kwa nga giteekako emipiira ena bwe bagamba omukisa asigala wa mukisa sasa ngimba siddogo ba mukisa ate omukiza omuzaale gukira omuyengere eddagala kino ono bantu na mukisa nwagala okukola kaddemu ako omukisa omuzaale gukira omuyengere eddagala tonkusanga nakyo gwa muzaale oboso obotula buli wamu kalize ntambula ku mukisa muzaale nkola neddogo lifuluka n'ogamba nkole bino bifuluka n'omukisa omuzaale gwe gwakusaasira ne lwita gwalira ne nasanga kati naawe ogulina ayina badde nfuna bino bagamba let me tap in your favor leka nange ntapingemu ennyumba gyensulamu mitwalaga twagwa yagisasula kali maze omwamala tasasula rent ya munzi jako gasa amusasula kuba mukisa obule mwabyetaaga oli mbulamu bwewabala nga bwe nakibala bwekitambula kati omuvuka liyegomba liri bannange kati bannange nze kati nze ndaba buli kimu akifuna kati nze ebyange bikya naye babugumiikiriza omani yangambe nga liri nsamba trumpet yangambe liyo otobe n'obulamu zenze nkulaba tusobola kutoba osooka n'otoba nga nakubulesa olina lemerako obugambo eri boss lady Judith Nasanga omuyovu Nasanga sina byakogera but I love you baby girl webale kuba muntu mulungi webale kwagala omanyi bayita okwagala anti okwagala nsiku eno nyo okulina webale kumanya abantu bakubeererawo yes nkwagala nnyo baby Nasanga ali munsi ki ali Netherland akola mirimu ki eyo aina company aba security aina abakozi Netherland mu Netherland aina abakozi company abakozi it's called NJ Recruitment Services yes aina business nyingi none Uganda ina wamnyumba za pangisa ekyanja yes she's a rich woman extremely rich nagamba ina farm yali manyo kulima yes na ina gwakubira nagamba kasoli wango oyo because yali muwogo bamuwogo yes aina just nasanga ne mtu bingi byakola mugoberera gwe kyomba nti mba muliko ku ttano kati soko tukolerezemu kwawo mu Subaru soko tukolerezemu kwawo tukolerezemu ako baba abekoledde ebikoledde awo jinye ko ali ku muliro wali eri tulabe jiwa muliro wali eri wali omuliro jiwa muliro jiwa muliro ayya Subaru egenda kati enegenda kolera n'omuziki kweguli omuziki mweguli esi yonna ne esi mweziri kati baba kati fe tugenda kola tutya kuba kati fa manyi kati fe esi zaffe motoka zaffe enkadde endabirwamu ziba wansi kati esi waffe kati kotambulya wesanikidde yani titi batademu titi titi bamutaddemu leero kubanga ngazo zinakuba waggulu 24/7 tebagenda kulaba kumanya nti gwali ambasa yakunda bamutaddemu leero ebintu ng'obyogeddemu ebirungo laawo byebyo naye bannange bale kunjagala mwebale kunsabira negwe kitwa kimanyi obugumiikiriza kyamaanyi nnyo amafuta ogambe bakuwadde milioni 6 abantu kujigali akalimi kaako abantu amayitirivu vuga wonna yangambe vuga oba ogenda ggulu gwe vuga byonna bisasule sina kyakwogera litaka gwa nkutumiddeko muganda wange Governor S nkutumiddeko awe UK bwe bali kwasaganya bintu bino nakulabika nti omusajja ono muwagala nnyo era gye mukoma muwagala nange mba nfunamu gyo kumufuna emikwano emingi nange mba nfunamu ate nyinza osigalira emabega nga wooli okitegeera ekyo kituufu
Mutugobere ku mukulu gwaffe guno celebrity track tujja kuba tuwabisingawo omukyala Judith Nassanga ow'Enjovu nkutumiddeko nnyo ogamba otya mukwano obulamu buli butya enseno gyenkomye okubeera ne Lili angase ku bantu abangi kati naawe twegasse wamu ensonga tuzitambuze bulungi nnyo Lili sibula abantu bonna bana mbaagala nnyo abalungi bange mu Fulengero Litakaggwa Fulengero Makamera Catherine Kusaasira nga 10 January 2025 tulina All is God of Catherine Kusaasira the roots of Catherine Kusaasira mujje yes tunyumirwe ekintu wama gundi si Black Empire Judith Nassanga black white empire is it white empire something like that yes okay kale kankute muganda wange mpagaliza olunaku olungi so mbere bulungi bannange mwebale tugoberanze devotion matofu mbagala nnyo mweraba